wa bagambye wano Olimba uba usiwe wano. Wano. Tata nkulamusizza. Jeba lisewo. Mwami Kabini. Wanji tata. Jeba. Mukulu yigwe. Omwana ali wa. Munaifu batu omwana afe epitiye mutomedde. Munaye era mukama Katonda yayani. Nze mbadde nva wansi ku famu ya. Nzija bulungi ngendo tuka mu katawuni eno waggulu eno nga ndaba wayesasagga. Nengamba kiki ekiri wano nensiba ngenze okulaba nga omwana bamukubye piki emukubye twa agudderi naye kati mbadde ngenda butabifaako nnyo ngenda okulaba efeesi ninga gyentegeera kwekusiba nga akaana ntera okukalaba katera okujangasanyirako ewange eno waggulu netakkiri eri akati mweyalikira kyenkoze omwana oyo abadde nakapapula k'essimu abadde amutumye airtime amwandikidde kagende kyopolaba kinyambye nnyo okugikubako naye kati omwana ye bali bamukolako ali munda ali munda muno mudwaliro muno dokita agambye tenabeera nnyo bubi nnyo kuba tumwanguyidde okumwanguyira kuno kumutaasizza kuba kati abantu badde bamutunulira ne balina kuzino abantu babaki abantu nze mulese abantu bajja masimu kukwata simanyi tikitondi omuntu abafaako bo bali bakwata kukwata ebale mukama wange tata twemuteka mu motoka yange ne muleta mu ddwaliro mukakane dokita sawa yonna akola ajja atubulye ekyo ekigenda mu maaso wana ali mikono mituufu nange mbadde wali ku menvuga ngenga ndi kubirabiriza ate kati nanditwamudde ntya dokita taata wasibye otyeyeradde munnange omwana ali bulungi omulwadde agenda kuba ku matu naye sinzira bwendabye embeera mulwadde ajja kuba bulungi anaaba bulungi era mwebazadde mama we nze taata we nze taata we nga kibi nnyo naye abasawo tuli mu kukola omulimu gwonna okulabika nti afuna obujjanjabi obulungi amiina tumukozeeko bulungi amiina agenda kuba bulungi amiina dokita kama yeebazibwe taata naye gwomanya omutima tegundi mulwadde ogwoleese tugezezaako mukolako bulungi era tugenza okulaba nga ku bwongo afunyeko ekikyamu maama katonda wange naye nga mumanyi ffe omulimu ogwatukwasibwa kulongoosa balwadde bammwe kulabika nti bafuna obujjanjabi obutuufu wano wamuleese wano watuufu nesigawo era tukoze omulimu guno okulabika nga omwana oyo yadde engulu era bino byetugezezaako okulongoosa mu bulamu bwabadde alimu okusinzira oba muleetedde omutuleetedde tugenza okulaba atofaayo bonna tubikozeeko era ajja kuba bulungi omutwe gujja kutereera tugulongoosezza tukozeeko saajale bulungi nnyo ajja kuba bulungi sebo omulwadde ono biiru yaffe yeeno saba ogitunulemu wooliye muzadde yetaata we mwana baleeba taata we mwana nze nyambye muyambe kumuleeta eyo tugezezaako okumukolako nga bwokiraba naye biiru yaffe eri mu mitwalo miliyoni 2.5 mwebali nnyo mwebalire ddala miliyoni ya biiru ya miliyoni 2.5 tewali buzibu kasita obulamu bw'omwana bubanga weebuli yekyo wabula tuwandiseeko eddagala eddala awo ojja kugenda ku kiriniki wali abaagala baagala kiriniki ojja kuba ofunawo akadagala akalala noza kali mitwalo nga 8 ajja kuba kajja okubanga kayambako omulwadde oli okubanga afuna obujjanjabi ng'atuuse ewaka eno yeddagala eno yebiiru ya ssente yebiiru yammwe zino sokokwate ate buzibu sokokwate taata dokita gwe bogenda anti kakati bagambye gwe taata w'omwana mukuwadde kangira nnyamba ku mulwadde ate asobole okuddemu olaba abasajja bye bawandiise byebituufu bino byebituufu ate kati nze nabadde nsuubira mu ssente endala zino miliyoni 2.5 tebasedde anti omwana engeri gy'abaddemu omusaayi gutiirika kati bano olaba bamutaddeko omusaayi basikaninze bibino byonna biri wano buli kimu kiriko ki buli kimu kiriko kati wano tebalina kyebakoze sente tono nnyo zino okusinzira obulamu bwe bubadde weebale taata weebalege kati olaba era liri ddala olaba kati lino lyoza ku bwongo ndoza kuliko akagenzeeko byebyo kati kyembadde mbuuza taata kina miliyoni 2 ndowooza azisasulidde eddala lumu oba asiwulidde anti yebiiru gye bamuwadde bagimuwadde taata nedda kambuzi sitegere kyemwogera
mpulidde omusawo agamba nti kuliko ey'emiliyoni 2 n'ekitundu eddagala lya kinaana kati musasule omwana wakyaliyo munda ani agenda okusasula mukama wange ate omwana wange omwana waffe naye taata nawe era okimanyi wali ewaffe bwebokka mu katooga owe waffe iwe toyita manyiwo ono ng'atunda bogo yawo nze nga nkuba buloka zange ezo ennimirayo bwe ninayo faamu wansi erinayo faamu naye munaye ezo sente era ffe tuzisobola kiriba kiti nze omulimu gwange nakoze gumu gwakuyamba mwana yabadde agudde wali ng'avaamu musaayi senga kati yafudde nadda yambira ddala taata kubanga gwe wamuleese sinegera kyemugamba nyambe nkole ntya okusasula ezo sente wala taata kati kyeŋŋamba nti munnange nga bwe wamuleese n'omuyamba muyambire eddala kukyaki namuyambire zisasule byonna ate sasula sente omwana wange taata omwana waffe naye gwe wamuleese mu ddwaliro erya sente nnyingi fere singa wamutute wa Farida we tutera okugenda awo twalibadde tuli naye kati lino eddwaliro emiliyoni kankubuuze engeri y'omwana gyabaddemu ng'omusayi gutiriika muyise ku ddwaliro mutwale mailo 5 wa Farida ati kutiirika naye wamusawo Farida amanyi goloza yandituuseeyo gwe naawe omanye embeera yaffe waliwo oyita wennyini omwana yandituuse wa Farida oli atunda bogo ya nandiizi nze nkuba buloka kati gwe kyamukulesezza mu ddwaliro nakoze kuyamba kubanga lino eddwaliro eryabadde okumpi watyanga nabadde muyisaawo ne mutwala eri mu bulwaliro buno bwa Farida eri wansi nanfiirako mu luguudo mwandigambe mutya zinabadde omusayi gwabadde gutiirika gwali kutwa kati mugende bwekwatekwate nedda tusaba otuyambire ddala kubanga kakatiffe ezo sente tugenda zijja ate omwana wammwe ali mu ddwaliro ali munda era singa wamutute wa Farida atuwuliriza gumu 7 2 3 naye kakati Farida akuna sikaani ate ffe tumanyi Farida alongoosa ate ffe tumanyi yatukwatirako naye munnaye saziza musango okuleeta omwana wammwe era tetunakunenya tweyoyanziza nedda taata ffe tetusobola kutewa sente ezo taata nkwegayiridde ensonga yaffe mugimaliriza ensonga ewedde bulungi mukulu agenda gikolako ani musangewo